oli ku BOCAT TV. Leero enkya ne luli BOCAT TV. Nkwaniriza nnyo ate mpozi ku BOCAT TV ekiseera kibadde kiwanvu nnyo nga tetuwuliziganya mpola ne tukwaniriza nnyo gwe mpozi eyakatweyungako nga wakasubscribinga. Olunaku olwaleero nkuleetedde amawulire agakwatagana mpozi ku byokwerinda ebiyiriddwa mu kibuga Kampala. Obadde tonnabifuna ke kaseera obeere mpozi nga te obifuna otegeere obunkenke ensonga kwebiri. Sobi promota nkubuuzaako nnyo Baligeyaha ogamba otya, Shakira Muganga ogamba otya, ate mpozi nembuuza ku Esther Nakimera, nembuuza mpozi ku Namatovu Christine, ate mpozi n'abalala bonna. Saleh Alusi n'ogamba otya, Ivan Morris ogamba Lwanga Morris ogamba otya, Nanyonjo Sherwa naye nkwagala nnyo, ate mpozi na buli omu gy'osinzira okuba ng'owuliriza oba ng'otufollowinga ku mukutu guno ogwa BOCAT TV. Nze SULA SSENYONGA okutuusaako amawulire nga gano. Olunaku olwaleero ekibuga Kampala kyakedde nga kya bunkenke. Bobi Wine yasoose kuvayo ku Twitter n'agamba nti amagye gabadde gayiriddwa wakaawe era nga abakuumi babadde bakwatiddwa, bamu ku bamukuuma n'abantu ababeerawo awo babadde bamaze okubeera mpozi nga bakwatibwa. Kaakati munnange ensonga eyo poliisi neevaayo neekola ki, n'egiruŋŋamya n'egamba tewali muntu n'omu yakwatiddwa ewa Bobi Wine, tewali muntu n'omu yakwatiddwa, wabula bagadde bino ebibadde bibeerawo bino nga bw'ogamba nti ekuba erigenda eno baalitaddeko ebiggwa, bakoze batya, poliisi egamba ebyo bibagjeewo. Kaakati era still poliisi, olunaku lwaleero poliisi yeefuza amawulire, kubanga era omukulu enanga avuddeyo n'agamba nti baategeddeko nti Bobi Wine apulaninga okumala okulonda amaladduke yeekweke mu embassies ezimu eziri wano mu Uganda, awuddiise abantu mbu bamuwambye, abantu batandike olutalo, abantu batandike okulwana, abantu batandike okukola buli kikyamu kyonna. Ebyo biva mu poliisi. Kakati bwe nzira ku sitoole ey'okugira abantu, waliwo abamu ku bawagizi aba Bobi Wine n'abayambi be babadde atambula nabo, kuliko Selector Devi, oyo naye yakwatiddwa, kyokka ate poliisi era yeeganye egamba nti tetunnamukwata, si ffe tumulina. Oba nfuna abaana bangi bagenze bakwatibwa mu bintu ebitannategeerekeka. Tuviririra ku bali abeekalangala, tuvudde ku bannamusindwa, tugenze wawa, bangi abazi bakwatibwa, up to now tebannafuna justice. Kati batandise okubeera nga bakwata abalala. Bannaye bw'obanga onaalonda, kye kiseera bw'obanga obadde olina akakwate ne Bobi Wine, ewaka osooka oleke okusulawo. Noonyaako ewalala gy'osula olonde bulungi, ekyo sikimala okuyita olonde, embeera weenaaterera onoosobola okuddako ewuwe waka. Kuba kati batagetinze nnyo abantu abadde nnyo ku lusegere lwa Bobi Wine, be basinga okubeera kati ennaku zino nga bayoola. Nammwe abaana ba People Power mwewala okwambala obukofiira obumyufu, mwewala okwambala t-shirts emyufu mu kiseera kino eky'okulonda. Kakati ebyo byonna nga biwedde, amagye gayiriddwa mu kibuga Kampala. Ngenda baterayo vidiyo zino mulabe amagye bwe gayiriddwa mu kibuga Kampala. Mu butuufu nga naye tolimwa kutya. Kampala yenna alawunwa bulwawunwa kati. Oba nfuna bulungi nnyo, ekibuga Kampala kirawunwa bulwawunwa. Amagye, helikopita, amagye g'oku ttaka, kwegamba buli kimu kiri mu kibuga Kampala. Enyonyi waliwo ziri zetubadde nga tulaba nti ziyita eri waggulu, ne kati zasseeko wansi zirabe bulungi. Aliwo akasuka ejjinja aliwo akasuka ejjinja, aliwo akola effujjo. Ebizimbe bijjuddeko abapoliisi, abamagye abambadde ebimbola bya green. Kati nno bano be bali abalwanyi namige ab'omu nsiko, kubanga ebikofiira bye bambadde bye bino byateekako omuddo, era ebifaananyi obiraba nga bayamba beebisse omuddo nga bakomando, balirwedde okulwana. Kati ekyebuzibwa, omuddo ogwo twagukozesanga nnyo mu byalo nga tulina ebibira bingi, abantu nga basobola okubeera nga balwanirayo ne bakola batya. Ne kati e Kampala omuddo gw'obikka ku kikofiira ogenda kwekweka, wakuba buli wekweka wonna mu kizimbe omwana aba akulaba ti ogwo omuddo tegwamezeewo wano eno. Oba nfuna bulungi nnyo, omuddo ogwo tegwameze bulungi nnyo.
kiki kino lutalo? Wow. Ndowooza tugenda mu lutalo. Maama. Baagala tutisa tugenda ffa. Ensiko.com. Eh? Seveni okikoze musajja naye ogenda. Dictator kekitegeeza. For real. This is too much. Amajje okuyibwa mpozi mu kibuga tufunyeeko amawulire ageesigika era ne Bobi Wine naye akitaddeyo ku Twitter ye nti bannamawulire abava ebweru okujja okukavalinga ebyokulonda ne bano abajja okumonitalinga ebyokulonda baagaaniddwa okubeera mpozi nga baweebwa ebiwandiiko oba okukkirizibwa okujja okubeera nga bakavalinga wano mu ggwanga lyattu Uganda. So kati ye embeera gye tulimu nti oba oli awo bingi ebibadde tebivaayo bulungi nnyo mu kulonda kuli ebivuddeyo ku luno. Era omukulu Kizza Besigye avuddeyo n'ategeeza eggwanga n'agamba nti yakeesimbawo emirundi ena ng'avuganya ku bwa pulezidenti, naye guno omulundi guno mwasinze okulaba ebikolobero nga bikolebwa ku bantu, okukuba abantu, effujjo, okusiba abantu, okutta abantu. Bisinze nnyo era byetobese nnyo mu kuvuganya kuno okuli mu mpozi ate Honorable Kyagulanyi ne Mwami Museveni n'abalala nga bwakutegeeza. So kati ye embeera gye tulimu wano mu ggwanga lyattu Uganda, kyoppa kati zitambulira wansi. Bannamawulire abazungu bagaaniddwa okujja okukavalinga Kyagulanyi. Bamutaddeko ekiwaayiro nti asuubira okudduka yeekweke mu embase. Galo kakati embeera yeeyo eriwo. Mwami Kyagulanyi olunaku olwali basisinkanyeeko n'aba FDC n'abasimbyewo bonna abalala bonna opposition bonna ng'oggyeko DP tebaddeeyo ndowooza. Ne bagamba era ne bassa kimu nti bakwatire bagatte amaanyi newankubadde bonna beesimbyewo ne bagatte amaanyi mu kukuuma akalulu. Bagatte amaanyi mu kukuuma akalulu n'akubiriza abalonzi nti mugende mulonde mu bungi. Bwe munaalonda mu bungi abantu bano tebalina bagenda kubbira kalulu. Ebyo bigambo bya Mwami Kyagulanyi. So kati gwali eyo genda olonde, toyambala t-shirt, tokwata posta. Oba wagira nnyo Kyagulanyi tokwata posta ya Kyagulanyi, toyambala t-shirt ya Kyagulanyi oba ya People Power oba yaki. Gendera mu ngoye ze za bulijje zaaleeya. Okuba akalulu ko nga kakyama, tozanyisa kakonga ako nti ate otikinge tiiki epanvu eyitemu. Tiiki nga wenyini mu kabokisi ti oba teekamu ekinkumu woba okoma. Bw'oba toyagala candidate mulala tomuwandikako kirala kalulu kajja kubeera nga kafu. Tiiki nga butiikinzi ku oyo gw'oyagala mu kabokisi akali aka empty w'oyagala. Akalulu ako singa kabeera kafudde osobola okuddayo wali eri n'ogamba omulondesa n'akuwa akalala nga tonnakasuula mu kabokisi n'omuga kano kanyononeseko mpaayo akalala ajja kubeera mpozi nga ate akakuwa. Olonde mukuume eddembe, buli kimu kijja kutambulira ddala bulungi. Tusaba n'abakuuma ddembe ate namwe temuprovokinga bantu. Olunaku olwajjo twalabye omusajja eyakubye abantu amasasi from nowhere. Ekizibu ky'abantu bano nti baavudde Somalia, bo balowooza nti tukyali mu lutalo. So nga ate Uganda si ya lutalo, ebintu ebyabo birala nnyo. Waliwo aŋŋambye nti abamu abayita ne ku street tebamanyi Luzungu, tebamanyi Luganda, tebamanyi Luswayiri, bo babajjeewa. Tova ku BOCAT TV, nze SULA SSENYONGA. Oli ku BOCAT TV leero enkya na luli
BOCAT TV.